YouTube channel yange. Amanya gange yenze Fiona owa injaza iranga bulijjo nganja soka okwebaza mwenna aba subscribinga ku video yange ya soka era nabo aba likinga aba commentinga ate nabo abalaba ba viewers neanzisa neanzige mwebale kunsupportinga mwebale kwagala waka wange awo bonna abajja ne bangamba bannange webale kola waka omulungi webale kubuulirira Senga webale kwogera bintu birungi mwenna mbebaza neanzisa neanzige era ngamba saba ne kweno kyekimu nti woba omaze woba olabyeko at least edakika nga ttaano osobola okumpaayo ekigalo n'osubscribinga n'okwata n'ekkade n'osobola okufuna notifications wembeera nga ntaddeyo video endala bambi neyanzisa nnyo. Era nga leero topiki yaffe gye tuzze nayo eyitibwa emboozi y'ekiro date night talks emboozi gy'osobola okwogera mu mwami wo mu buliri ekiro nga mugenda okwebaka gye tugenda okunyumyako era nga omugaso gw'emboozi eyo esobola okukuyamba omwami wo nakakkanamuko stress gy'aba asiibye nayo oba ebaleetera okubeera nga mukonekitinga okitegeera waliwo kye tuyita okumanya munno n'okumanya omubiri gwa munno kati emboozi eyo gyemunyumyanyumyamuko ey'ekiro esobola obayamba gwe okumanya omwami wo naye n'akumanya bakyala nabajjiridde era emboozi yaffe ya leero egenda weti osobola okucreatinga w'ekiboozi kyonna ekiri fane ne munyumyako n'omwami wo nemusekamu oba okitegeera so si kuva eri buvi ne mwetuukirako olwokuba nti nno muli mu buliri ne mwetuukirako kubanga okitegeera kale emboozi yaffe egenda tambula weti ipwe teweerabira okusubscribinga n'okulikinga hani so genda ogyeko ettaala ani asembyeyo gwasembyeyo genda ogyeko ettaala so ebiki nkyagangi kujjireko neka genda ogyeko ettaala yonze kati ogenda kale kale tuteesa ogenda kumpaaki wengena ninkikujjirako sikuyamba buyambi sigenda kuyamba nkaba nsasule mpaayo ebbiri za booda ezinjikya wano kuli paka wali eri awali socket nenda ndeka naawe genda woba tuyagala kumpa genda ogyeko ettaalayo neka kale kankusabe ekirala era nkusaba eki kanjiye kale kale nkubamu ogenda kumpayo kisses 10 nyingi nga temba ninsobola n'okusaba n'ebirala kale obanga nyingi genda katuwejeyo kulitaalayo okkiriza naawe ofunamu bakyala
Emboozi mujulira. Bachale nyumba mujulira. Bachale kitanda mujulira. Emwe, emwe. O mwami oyina okumuyiriza gawozi bozi. Tuzeyo. Katani wangu yagala nze ngende okugyeko ettaala ogenda kukola bino wammanga. Si ebyo. Ogenda obeera oyagala ngende nkugyireko ettaala ogenda kunkisinga. Ate nga kuliko obukwakkulizo. Ogenda kunkola bigeri ebintu by'ensonga okwangala. Nyaga onkisinga. Nga ombrushing okola tips z'okuzange nga ate omala ziwetinga ezizo. Eyemyo nikomye ate nga obe nkola bulungi ate nga mikisa zizulenyaga nga zikola sound. Nga binjaga ate obimanyi. Hands and everything. Just wet your lips or jib. Then your hand and could jerk it down. Oh, you name my aunt. I mean, on my right room, not father. Hey. No comment, no, you are now such a way name your mammy name. I think that you all my kids. I'm so glad you got that. And how can it stand? Don't take a conga. I just want one kisses. Bachala. Emboozi mujulidde. Temwerabira oku liking no subscribing nze programu nkigatte saagala ogambe mu nze byo sibisobola emitima gya mwerabamwe bye bye emitima gya oba babadde ba mweraba nange kampe wano bwedda nkola gwakuwuliriza busizza nko mikwano mwe